enkalu zeyongedde ku pikipiki za bodaboda ne tukutuku esuka mu kikumi ezisimbiddwa ku kitebe ekyati kya South mu Kampala zikwatiddwa ku luguudo lwa Bombo Road. Pikipiki zino zikwatiddwa kigambibwa nti ze zimu ku zaaboyeddwa ku basomesa abeewola ensimbi mu kitavu ky'ekibiina ekitaba basomesa ekya Unatu Sacco, kyokka ne balimu okusasula ensimbi ezo. Abaddukanya ekitavu ky'abasomesa ekya Unatu Sacco gye buvuddeko bazebe mu lukunya nti abantu abeewola ensimbi tebasasulanga ate bwe gwatuuka mu kiseera ky'omuggalo gwa COVID-19 embeera n'egyebagira. CBS wetuukiridde saba wandiisi w'ekibiina ekitaba basomesa mu ggwanga ekya Unatu Philbert Bates Baguma agambye nti balina akakwate konna ku pikipiki ezo. Baguma ategeeza nti pikipiki zino za banka ez'ebyobusuubuzi eya Post Bank eyakola endagaano n'ekitongole kya Unatu okuziba kumirako kumala akabanga era baliko ssente ezibasasula Unatu naye nga si za basomesa. Ssente za Post Bank. Post Bank ya hiring space. Tulina connection ne pikipiki ezo. Pikipiki za Post Bank. Post Bank yali enoonya parking ya defaultali. Jebaja piki tetumanyi iyo. Post Bank esasula rent. So tetumanyi nangini piki yaani. Ezo siza Uganda Sacco. Kwawe ya garoje nkulage MOU ya ne Post Bank. Unatu Sacco te gabanga o motorcycles. Aba Unatu Sacco te nomanyi nechezo zavawa. Wabula CBS wetuukiridde Dorine Nyiramigisha ayogerera kampuni ya Post Bank agambye nti ensonga eno banka y'ebyobusuubuzi yaabwe ya Post Bank tena kyegimanyiko n'akatono era naye tamanyi bikwata ku pikipiki ezo. Okuddamu okubangula baddereeva ba bbaasi eza kampuni ya Link kutandisa oluvannyuma lw'akabenje akakoleddwa bbaasi ya kampuni eno ssabbiiti eno omwafiridde abantu abawerako. Omusasi waffe Julia Sebulibaka atuwa ebisingawo. Ayogerera kampuni eno Tom Best Alinde agambye nti mu kiseera kino bali mu kusomesa abakozi baabwe kw'ossa ne baddereeva engeri gye bayinza okukolamu emirimu n'okwewala obubenje. Twayise ba staff baffe naddala nnyo ba drivers kati tubadde mu refresher course tulabanga twongera okukuguka naye nga era tuli mu kukwataganira awamu ne government naddala nnyo mu kitongole kya Transport Licensing Board era tuli in touch buli kaseera nabo twatandise dda process y'okubanga tukebera baasi zaffe. Alinde ayongeddeko n'agamba nti ku lunaku olw'ebbalaza basuubira abakungu okuva mu Minister of Works okuva mu kitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa ku bidduka batunuulira ensonga butya bwe bayinza okugonjoola ensonga eno ate n'okuggulwawo. So we batuukira tujja kubanga n'omusomo gwaffe guwedde era tujja kuba tuli ready essaawa yonna bannayuganda basuubire kubanga tubabuulira nti kati tuli ku luguudo kuba tulina essuubi nti tukoze ebisinga ebyetaagisa. Mu kaseera kano tubakubiriza okubeera abagumiikiriza. Ate bo abakolera emirimu okumpi ne bus park eno beekokkodde embeera eno eriwo ne bategeeza nti abantu be badde batera okuguza ku bintu omuli emigaati, sukaali n'ebyokulya ebirala tebabalabako era ekintu kino kibakoze bubi. Kulwakirana munana akatonyeze munana CBS FM. Nze Sebuliba Julius Munamaokota wano mu Kampala. District ye Kalungu eyingidde mbutakanya wakati w'abatuuze n'abasuubuzi mu luka gw'ebugomola mu ggombolola Irwabenge abaludde nga bakukulana n'abakulembeze ku ggombolola Irwabenge ng'enta bw'eva ku kusengula akatale kaabwe ak'omubuulo ekyatabudde abatuuze. Akatale akavuddeko embeteza kabadde kabeera ku kyalo lw'amanyonyi ng'akayamba abatuuze ku byalo mwenda okuli lw'amanyonyi, Kagongero, Serinya, Nanseko, Kityaba, Kikoota ne Kasambya B n'ebirala, kyokka abakulu mu ggombolola Irwabenge baakakyusa ne bakateeka mu Kigali era ng'abatuuze bagamba nti kino kibakaluubiriza okutuuka katale ako kubanga bakatadde ku nkomerero y'omuluka gwabwe. Embeera bweyeyongedde okutabuka abakulu okuva mu disitulikiti y'e Kalungu nga bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti y'Enyombi mu Kibika Amaadi baasisinkana abatuuze, abasuubuzi n'abakulembeze b'e Irwabenge okumalawo embeera eno. Mu lukiiko luno ssentebe w'eggombolola Irwabenge David Segawa yategeezezza nti olukiiko lw'eggombolola lwasalawo okuteeka akatale kano mu Kigali nga bagamba nti lw'amanyonyi ewabadde akatale kano tewali kaabuyonjo nga n'omusolo mutono ogubadde guva mu katale ako.
Mbele eno sente wa district ye Kalungu nyombi mchivi kama adi oluvanyuma asaze wen egoye na agama achobuyinza wali mikono chegombula sosi ku district abatuze jibaduki doko ya kubire nduru. Kanso yeru wabenge ya sarawo ya katale karagewa chitekeza waboya karo kuchuse chintu cha wano o inata kudamo kanso ya wa wabula to inagenda mu ya wa lorwechi abantu wano wala ze abe bombo lanti ensonga ze basinzira ko kutwala eri akatale akatale kali ka mitwala ebiri wano eri batuse kwetano atenga eri buli kansala aliye kalungu buli watu saba sente nga wano wavawe ebiri tumuwa bitano bwatu saba sente nga wano wavawe etano tumuwa bitano mwa tano chitegeza ziba zikoze eki Joka kansala chikirire gombola iruwa benge ku district ye Kalungu, Christine Narubu wa Masozi ya wakanyize cha salidua unagama antie bia yokiruwa mkanso ye gombolo langaba sengula kitalako bia libia bulimba. Na ye chisinzo kumkubentisa, bagamba ntie chitu azisa katale, nsonga ya nanyi nitaka ya tundawo. Nanyi nitaka abadewo, kati olulimi ateba luchusiza, mbu ateye chatu azisa eri ya katale, mbu kufuna musente. Chive bagamba anti sente ze yongereri, chivude mkusoloza nisu. Lukumi lukumi. Nga wana akatale baka soloza nge nusu bitano bitano. Akatale ake nusu lukumi. Chine njia ule. Rasente zino kulabika. Singana wano baka ziza. Erane kogerwe nusu lukumi lukumi. Sila banti abasubu zeba badeba inzo gana. Abamu kubasubu zina batu zeba sigade batolotoma. Nga baka la wachiri utali bubele bubili. Mchitundu chabwe. Wakatale katu alambiaro bibili nga tuwakasabila ero simu nda bwende wakateka kunsonda echaru fenatu libasubuzi lwachiba tumenya bwebatyo lwachiba tumenya bwebatyo kumanga waga lobu sente obutalimu obu sente bulibatu usawa mwe mikwala musamu wano tuwa tuwa webide chitake ziri batu usawa tuli amu bulisi kutukole baja tuli amu katia chokola tuchimanyi tuwalizi nse njinawe ntunuri dengatasa wana kusaba bantu makumi ya tano karuna yenga nsolo kusaba bantu chikumi wenguzi ya fuke wenguzi ya gwanga bebali ono nyaba basajja bajero bebe ono nye gwanga lino kutipa baseja James Picharo Chikota katalibu ngabereri mu Kigali walaye wafe muluka munene mugazi badde nsaba nti okuyita mitendere gisaba katali bafe batu akatali bo mbisitunde bira bakalumaga oba mu kitunde kirale kisobola kutugata ebyalo ebisatu oba bine bisigadde mu mawulira ke bimisanyo club ya Uganda Revenue Authority kuchangira muri jiya binyoira ya Uganda Premier imiriza abazanyi bayo babiri obutadde yoku kona kundibo kutuka ku nkomerero ya sezoni olokumenya mateka ga timu eno abazanyi abayimiriziddwa ye Mutebi Steven Mukwala ne Derrick Ndahiro alani munaba kulira ebyemirimu mu club eno yakakasizza okuyimirizibwa kwa abazanyi bano kyokka ono n'alemererwa okutangaza ku nsonga entuufu ereesewo embeera eyo Choke nsonde zesikika zikakasiza nti bano bayinako mpira kubaza nye ngati basose kufuna lukso kuveri club ya URA. Ebyonga biri bityo empaka za Premier League y'Bungereza zitamu okuzanyibwa leero n'emipiira esatu era kusawa kumi ezole gulo Leicester City egenda kutuka ne Everton ate nga Arsenal egenda kuzuzumba ne Leeds United. Kusawa kumina bidine chitundu ezole gulo ezaka ungezi Manchester City ya kuzuzumba ne Newcastle. Banafe. Ama ulida agesa weno wega tupika genzi. Sigala nafe ku CBS FM weyo ujia jia. Tudinga na kusatu.